abakiise bano babadde mu lutuula olwa disitulikiti olubadde lukubirizibwa speaker Lubanga Francis Xavier nga lutudde ku kitebe kya disitulikiti e Kyotera. Post will be partly removed so that we allow controlled movement and slaughters during the Christmas season. Ekiteeso eky'okuggyawo kalantiini kireeteddwa omukiise w'eggombolola Nabigasa Vincent Kayondo ng'onasabye kalantiini eggibwewo ebisolo ebinaaba bigenda okusalibwa bitunuulirwe n'eriiso ejjogye. Tutunuulidde nga ente zonna ezibadde zitunuuliddwa ennyo nga ezivaamu ekirwadde kinnamutta kya Anthrax. Tukizudde nga zigemeddwa ate era n'okwatibwa n'amaanyi nga kijjanjabiddwa. Tugenda kutunuulira ensolo ezigenda okubaagibwa nga ziyina ebbaluwa eya veterinary officer. Ono era alambuludde nti n'ensolo ezisinga zigemeddwa nga n'obujjanjabi bw'abantu webule nga kati ekyetaagisa kwe kuteekawo etteeka buli nnyama efuluma ebeereko sitampu n'ebbaluwa. Nga kuliko sitampu ku nnyama eyo era omukinjaaje yenna anatunda ennyama nga tekuli sitampu gw'omuntu sekinnoomu ng'ogula ennyama sooka tunulire sitampu n'ebbaluwa eyo erina okutimbibwa era ne sitampu erina okubeera ku nnyama. Ennyama eriko sitampu y'esembayo okutundibwa. Omukubiriza w'olukiiko luno Lubinga Francis annyonnyodde nti baakizudde ng'abantu abasinga naddala bakola emirimu egyekuusa ku mata amaliba n'ennyama nti bali mu bwavu obutagambika nga n'abantu boolekedde okusubwa akanyama ka Krisimansi kyokka ng'ekirwadde kirabika kikendedde. Kati bizinesi z'abantu bonna abadde badiringira mu nnyama, mu mata, mu maliba byonna byonna ebyabalunzi nezibanga zonna zigudde ziri wansi. Kati ng'abantu beeraliikirivu tubone olunaku olukulu tebaali ekkanyama. Naye olwaleero bate baleese motion mu kanso ng'eyogera ku by'okuta okugyawo bbaani oba obutagyawo bbaani. Sikiwagira n'akamu ngamba nti abantu ennyama basooke bagyesonyiwe. Abakiise abamu nga bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Kintu Kisekulo bawagidde eky'okuggyawo omuggalo guno ng'ono ategeezezza nti akakiiko akalondola ensonga eno kakizudde nti obulwadde bukendedde nga n'abalwala beeyunidde amalwaliro ate nga n'ente ziri mu kugemebwa. Ono agamba nti abalunzi batubidde n'amabanja ate ng'ekitundu kino okusinga kiyimiriddewo ku bulunzi. N'okusinziira ku lipooti etuweereddwa nti akawuka kalabika kakendedde. Kirwadde ki kituttiddeko ku nte eziweraawerako n'abantu abamu n'abalala basobodde okugenda mu malwaliro era ne bawona. Olukiiko lwa District Task Force olwasalawo okuteekawo kalantiini ku kulya ennyama n'okutambuza ente n'ebirala byonna eggulo lwatudde ne tukiraba nga kituufu. Nkyalimu okutya wadde nti okujjanjaba abajjanjabi abasawo bagemye naye ndowooza nga nze timuyinza okuba akalwadde nga bukyali mu butambula. Seremba David akiikirira Kakuuta annyonnyodde nti abantu boolekedde okufa obwavu olw'embeera eno ate ye Kibirige Hassan wakalisizo Town Council ng'ono mukyenjaje awagidde enteekateeka eno n'asaba baggulewo kuba bo nga bakola omulimu gw'okusala ebisolo eno ye sizoni yaabwe. Mukyenjaje baffe beewola ssente mu mabank okusobola okuyimirizawo bizinensi zaabwe ne bizinensi yaabwe ebadde egudde. Tusaba bannaffe ng'ekiteeso bakirese batekisobwe bwesige abantu babate basobole okubanga tebasibibwa kubanga abantu basobola okukwata amateeka g'ebyobulamu. Ngaffe abakinjaaji sente nyingi tuba twazijja mu banka okutandikawo emirimu egyo. Singa omuggalo guba gutusigaddeko kitegeeza tugenda tulinamu n'okufa tuyinza okufirwa obulamu bwaffe. Banka zijja tusiba ate tusigale ng'ekizibu ente zisinga obungi zigemeddwa. N'olw'ensonga etwakizudde ntulaba nga kituufu. Kyokka abakiise abamu nga bakulembeddwamu mukiise wa Lwankoni Tony Kalyango awakanyizza enteekateeka eno ng'agamba nti bano bali mu byafuzi kuba sikyabuntu bulamu ente eyakagemebwa ate okugisala eriibwa abantu. Ye omukiise we Kabira ewasibuka ekizibu kino Sansa Mutagejja annyonnyodde nti ku kiyeerabiddeko kalantiini yandibadde ekyaliwo kuba eyambyeko nnyo okukendeeza ku kizibu kino. Mpagira abalunzi bagibweko ku muggalo naye nga balina directive zaki z'abasawo. Wano ng'abakulembeze ekisa Africa ne Uganda kulemererwa kuyimirira ku nsonga ne tusoosowa z'obululu. Ente bali mugiteekamu ddagala leero ate nkyogambye nti bagisale bali mugeme exercise batugambye etambula bagema
Muno obulwadde bwa mutawana ono lebu speaker. Waliwo n'abasabye bannakyotera okubeera abakakamu kubeeno si ye Christmas esembyeyo mu bulamu bwabwe. Naye nze siri mumativu n'ekyo olw'ensonga obulwadde ndabyeko abantu be busse, ndabyeko ente ezifudde ne ziziikibwa, ate ndabyeko n'abantu abatannafa naye nga balwadde naye nga kitebeeza okuba nti anthrax yakola ki? Yabaluma. Kuba olunaku olukulu, tetuliwo lwa lunaku lukulu, tuliwo lwa bulamu bw'abantu. Omubaka wa president mu district yeno Apollo Mugume anyonyodde nti wadde abakiise balese kiteeso kino bagenda kusooka batule mu bwangu n'abakugu balabe kibazzaako era bakutegeeza bannakyotera ekinaaba kivuddeyo ng'ennaku enkulu tezinnatuuka. Tujja kufuna report eva mu basawo aba district veterinary officer and district health officer n'abalala abasawo ababadde ku ground batuwe report then tubulira abantu baffe. Waddenga olukiiko luno lwetabiddwamu abakugu omuli atwala ebyobulamu Dr. Edward Mwanga mpawo kye boogedde ku nsonga eno. Kinajjukirwa nti ekirwadde kya anthrax kizze kitta abantu mu bitundu by'ekyotera nga na buli nte ebadde ezirwamu ekirwadde kino bannyini baaweebwa amagezi okugiwaako amafuta bagyokye oba bagisimira ekinnya ekiwanvu bagiziika omwo.